Soul Television, Femunyo. Yes, umwana Soul TV tukulisayo mukumula kutushagenda maso program omunyo kumacha nate tugenda tukutunulira ensonga ezibadde ebweru gwanga nako lwale ziwandikiddwako neka tujjewo obubaka bw'abakama baffe buno akampuni y'empuliziganya eya M10 egenda maaso nekwebaza gwe na customer waabwe ali eyo osobodde okugenda maaso okubeeyungako n'okutambula nabo emyaka gyonna bagamba nti thank you okuba nti wasalawo omukutu guno ogwa M10 bagamba nti genda maaso okubanga okozesa enkola eza M10 mobile money n'enkola ey'okugula bundles ng'oyita ku mukutu guno gwennyini bagamba gy'okoma okukozesa enkola zino gy'okoma okufuna obubonero obwo obumanyiddwa nga central points ezo zijja kuyambako ate okubanga bazikuddiza oluvannyuma ate osobola ozikozesa mu kuba obubonero obwo obeera ofunye gy'okoma okukozesa gy'okoma okugatta ku bubonero obwo ate bukuyambeko mu mbeera bw'oba tulina airtime oba n'enkola endala oba communities ez'enjawulo mu nkola eyo eya M10 central points bagamba nti weebala okubanga obeegaseeko era nabo bakakasa nti bajja kugenda maaso okubanga mukolagana nabo bulungi beba M10 abagamba nti everywhere you go ate nga bagamba nti amateeka n'obukwakkulizo byonna bigobererwa wansi w'ekitongole ekibalungamya ekya Uganda Communications Commission. Dr. Sam Nayamba yagamba nti ebyokunywa byakuteredde katale ebibiri Mukama Nayamba wamu ne headmaster bya mulembe nnyo wetaaga abinyweko abadde tannaba kubinywako genda ku dduuka eri kuli okumpi oba supermarket yonna ekuliraanye buli kacupa kagula nusu 10 oba obyetaaga byombi ojja kugenda n'2,000 eza Uganda zokka osobola okubanga wetuusaako ebyokunywa ebyo ebiri ku mutindo byakakasibwa ekitongole ekivunaanyizibwa ku nsonga eyo ekya UNBS wano mu Uganda olina okwemulugunya oyagala kuwabula oba olina ensonga yonna ekwokya gy'oyagala okwogeramuko ne Dr. Sam atuukikako ng'oyita ku simu zino wammanga ze ngenda okuwa esooka eri 0757 56 00 ey'okubiri eri 0780 17 4 ita ku namba ezo bbiri ojja kubanga oli butoola ne Dr. Sam Nayamba atukolera ebyokunywa ekya Mukama Nayamba awamu n'ekya headmaster. Ate bannaffe aba YoTV channels bakujjukiza nti gonna muna Uganda ali eyo osobola okugenda maaso okubanga olaba TV naye ng'osinziira ku simu yo bagamba nti genda mu app store yo obeere ng'odownloadinga app eno eya YoTV. YoTV osobola okulabirako firimu ez'enjawulo osobola okulabako ebyamizannyo osobola okulabako amawulire n'okulizaako rediyo ate nga tokomaawo bwagyegaseeko osobola okufuna ebirabo eby'enjawulo osobola okufuna emitwalo 2 n'ebirabo ebirala eby'enjawulo buli lunaku so bagamba nti fula essimu yo ogitaaninga ebeere ate TV ng'okozesa yo channels. Yo channels bagamba osobola okulaba TV ezawano Salt TV osobola ogirabireko ne TV endala ne TV ez'ebunaayira emikutu mirala gyonna gyonna osobola ogirabireko n'okusomerako amawulire nga simu yo ya mu ngalo ate gy'okyusiza n'efuuka TV gonna nno ate ali ku M10 bagamba nti osobola okulabirako omwezi mulamba nga tukozesa data singa obeera oli ku mukutu ogwo ate ogwa M10 biba YoTV yo channels abagamba nti YoTV channels bazze okubanga bafuula essimu yo mu ngalo ey'okuseereza ate fuuka omukutu kosobola okulabira TV n'okulizako radio. Banafa ba Alwalid Investments Limited bagamba nti bakulabidde ebbanga ng'olafuuba nawo okusonda ku busente mu Uganda naawe obeereko nagagga binyonkondo bifeekeera muzeeyi wa bonna n'amannya mangi sobola gamalayo ge babayita eyo naye kaakati bagamba nti ekyogenda kinogera eddagala ng'ofulumako Uganda ogenda okole ssente ng'ate omusaala guli mu $, wenjogera ku $, oba ogitegeera gwamanyi ku bya ssente naawe atabiwulirangako wakiri bw'owulira nti $, oba omanyi nti ate ensimbi eyawana ewaffe Uganda toleeta so n'olwekyo kyogenda okukola ogenda kubanga ogenda gye bali bakutwale mu mawanga omuli Dubai, Abu Dhabi saako ne Saudi Arabia nayo emirimu gye giri ogenda kugenda okole ssente naye ng'ebikwetaagisa bitono nnyo gwe agenda okugenda omwana ow'obuwala naawe ow'obulenzi emirimu gye giri gikulindiridde ngambye Dubai, Abu Dhabi awamu ne Saudi Arabia. Alina passport tambula butambuzi ogende wali eri Nateete Busega awo ku Junju Road wojja okubanga obasanga oba si kyo ngenda kuwa namba y'essimu wali nga naatera okumaliriza naye ate gwe atalina passport naawe omukisa gukyaliwo genda ofuna obufaananyi 5 obwo obutono omuzungu abuyita bu passport photos obutono obwo 5 olumbe nabwo ng'ogasseeko national ID bo bajja kubanga bakuyamba okubanga bakufunira ku passport
osobola okuba ng'ogenda ebweru naawe okole ku ssente. Osobola okukola nga cleaner, osobola okuoffloadinga emigugu, ogenda kikolera ku Emirates Airways. Ate bagamba nti abasobola okukola mu warehouse nammwe emirimu gyammwe gye giri guliwa gwendeseeyo. Abasobola okukola ku kisaawe ky'ennyonyi nammwe mwetaagibwa. Bannaffe aba Alwalid Investments Limited bagamba nti bafune ku nnamba zino wammanga. Esooka eri 0701 79 54 88. Eyokubiri eri 0782 43 45 75. Bw'onayita ku nnamba ezo bbiri ojja kubanga oli ne bannaffe aba Alwalid Investments Limited ogende weekolere ssente omusaala ogufune mu $, naawe okomewo nga bakuyita muzeeyi wa bonna. So n'olwekyo omukisa ogwo togusuula omwana ow'obuwala n'ow'obulenzi. Ku lunaku olwa Sande mujje mutwegatteko ku House of Prayer Ministries International, omulokole n'atali mulokole, jangu tujagulizeeko, jangu tulagere ave emyaka 10 nga tugenda mu maaso n'okuba nga tukuŋŋaana ate nga n'abaweereza bagenda mu maaso n'okuba nga baweereza. N'olwekyo tosubwa ku lunaku olwa Sande, jangu Mukama Katonda anaakukola obulungi obutagambika. Anyhow, tugenda kugenda katebwe w'eggwanga tulengere bawandiise biki olunaku olwaleero, naye nga mulire agasinga gonna ebweru w'eggwanga bw'ogenda bannaffe aba BBC, bw'ogenda Al Jazeera, bw'ogenda bannaffe Guardian, bawandiise ku nsonga eya twin bombing eyabadde mu kibuga ekya Baghdad, ekibuga ekikulu ekya Iraq ku lunaku olwajjo, mwafiiridde abantu 32. Abannalukala bavuddeyo abashiya ne bagenda maaso ne beewaana nti be bakoze obulumbaganyi buno. Abasunni ne bakoze obulumbaganyi ku bashiya ne bagamba nti abalina obutakkanya bwabwe ebbanga lyonna. Naye Islamic State basigazaamu obumulumulu abantu nga mutwalo mulamba bavuddeyo. Omanyi akatale bwe kabeera bize nga bw'olengera Nalubabwe, bayita Nalubabwe, obutale buno obw'omubuulo. Simumanyi nnyo manyi no, supermarket. Okay, kale supermarket zote babeera mu bangi ndowooza. Naye kano kabadde katale ak'engoye. Abantu abatambula oluso basanga lwakuna tuliwano. Kale nebusi yatuyinayo ke bayita akendayiga. Kati ako akendayiga. Abalese ebisolo, abalese engoye, abalese biki, abakoze biki. Kati ono mutujju yayingidde mu katale ako. Nga bomanyi mulimu Saalumanya ne bannaalumanya ne basaalumanya mwayingidde. Kibinyo. Detonation mwe yagendedde. Kati ono omutujju owokubiri agenda okujja nga bwe bakubye abantu abasooka. Kati abantu abalala bajja okuyambako okutaasa kyekibaddewo n'ategula ate bbomu endala. Nekuba abantu 32 abala 10 bagenze n'ebisago. Kibinyo. Kati ate guno gwe muwendo ogwokubiri abantu okufa abangi 218 era balumba Tehran Square eyo ne batta abantu 35 naba ne bagenda n'ebisago. So olengera ddala nti embeera ey'obutujju n'obwannalukalala ekyagendera mu maaso, naye nga bano bo beetwalaganya abasunni n'abashiya tebakwataganangako. Ne president avuddeyo, president w'eggwanga erya Iraq amunaffe Baham Saleh n'agamba nti ekintu kino kiraga butitiizi, kikolwa kya butitiizi ekiraga nti naye agenda kubaako kyakola ekyenjawulo, kubanga embeera eno ey'okwesasuza tujja kuddamu bandi mulumbye na mundu ne balwanagana. Bw'oba olina lwaki otta abantu abali innocent bw'oba bw'ogenda mu katale yandirumbye ebitebe bya gavumenti genda mulwanagane mu lutalo lw'amaanyi mwerage eryanyi naye bano bakuba ne balulira banoonyeza ddala okuba banoonya awaluma we bakubira ddala kibi nnyo kubanga abantu 32 okubanga bafudde omulundi gumu mu nteekateeka nneena ate Papa Francis abadde ateeka genda mu ggwanga erya Iraq takyagenze mu mwezi ogwokusatu takyagenze agambye oba atunula kyaweyinga alabe embeera enabeeteredde oba abe n'aba bitambudde bitya naye ng'ate ndaba bateekateeka kugenda mu kulonda eggwanga erya Iraq baali basuubira okugenda mu mwezi ndowooza ogwa June awo naye ne bongezaayo olw'embeera ya COVID-19 babadde baakava mu ggalo abantu bazzeeyo okunoonya akasente mpola mpola ate abatujju bwe batuki bagenze maaso okubanga babatuusizaako ebisago bakubye waluma abantu 32 baluguzeemu obulamu naye ng'ate eggwanga lyeteekerateekera akalulu kajja kubeera mu mwezi gwa October mwaka guno gwennyini bakongezaayo okuva mu mwezi ogwa June kibi nnyo bwe tuvaako eyo tugendagenda mu ggwanga eri Amerika omugole omusajja yandibanga alinga omugole omukyala alinga asuubiza ebingi omugole omusajja ani asuubiza ani Joe Biden avuddeyo n'enteekateeka gy'agenda okuyitamu okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 mu ggwanga lye abantu abasoba mu 40 bafudde COVID-19 ate abasoba mu bukadde 24 we twogerera kaakano be bakwatiddwako ekirwadde kino ekya COVID-19 kati avuddeyo n'engeri 7 kwagenda okwesigama
okulaba nti ekirwadde kineno bakifubutula kifulume mu ggwanga eri Amerika. Ekisookera ddala kyalabye ekikulu kwe kukomyawo okwesigaŋŋana abantu ba bulijjo beesige gavumenti nti esobola okukola ki okukwata ku nsonga eno. Agenda kakasa nti eddagala oba vaccine eya COVID-19 eyongezebwako obungi yebadde eyingira ayagala agikubiseemu kubanga alina enteekateeka ey'okugema abantu miliyoni 100 mu nnaku 10 abantu miliyoni 100 mu nnaku 10 ezisooka mu bukulembeze bwe bayagala okukola ki okugema. Akati agamba nti agenda tula ne bannasayansi bayiye butyawe bayinza okutangira ekirwadde kino okwongera okutambula oba okubuna mu bantu ate nga ku kineno bagenda kugattako okwambala akakookolo kugenda kuba kwa buwazo okusanga nga tolina masiki ligenda kuba mbooko. Ayagala batekewo ensimbi eza emergency kukulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19 ate mu ngeri yemu akakasenti abaana baddamu okusoma n'abakozi baddayo mu mirimu naye ng'ate bwe bakola ki bwe balwanyisa COVID-19. Kakati ku nsonga eyo Dr. Fauci musanyufu nnyo agamba nti omuntu awonye Trump kati ngenda kuvangayo mpabule gwanga mpa amagezi njogere ne president omwagalwe yalondeddwa omujja tukwatagane tulabe ng'ensonga zino tukola ki tuziggusa. Bw'atyo bw'agamba Dr. Fauci Anthony babaddenga kwegoba ne mukulu ngena omukyala Harris Kamala vice president onako lwajjo naye tandise emirimu butongole bayina bakanyizaako agonde ezo tebapapye kutandika kola tebawumula namu anti ntamawulira gusooka White House tosooka girambula kona zizonna Trump yagibaddenga muyagirambudde tebazze kukola masape mu White House omusajja oba omukazi ow'obuvunaanyizibwa wamala asooka kulambula njumu agenda okusula ne banneyiba bali batya beeyisa batya bajja biraba naye basooka abantu oba bamulambulira anti si buli wamu nti batuukawo era ne bwe beera balambuza abagenyi baabwe ojjukira Obama bwe yali nga akyalimu ne Michelle era baafunanga abagenyi si buli wamu nti ojja kumutwalawo abyo basobola obikola mpolampola kati watyanga waliwo akasenge gundi ke yaleseemu laddu ebyo bitono si byamaanyi naye ndowooza kikulu ng'akalogo kali eyo balina okugenda mu bumooli bonna bonna basigezi. Olupapula lwa Daily Nation lufuna mu ggwanga erya Kenya luwandiise nti ebyembi ate eggwanga erya South Africa waliyo minisita yafudde ekirwadde ekya COVID-19 badde nga balwala naye nga basobola okusimattuka naye ono minisita wa nsonga z'abwa president bamuyise Jackson Mathembu emyaka 62 ekirwadde ekya COVID-19 kyamujje mu bulamu bw'ensi eno. President Cyril Ramaphosa yagenze maaso okubanga akakasa nti musajja woono abadde nnyo wa ku lusegere afudde COVID-19 amujjuludde kibi nnyo. Wabadde wabala badde nga balwala ba minister cabinet ministers state minister ab'enjawulo naye ng'ate Katonda abayamba ne bakisimattuka kizze mu kaseera nga balina variant ate yenkambwe ne weeve ey'okubiri gye bayitamu okulabika nti bagezaako okwetaasa embeera eno ey'olumbulege olwa COVID-19. Kibi nnyo tubasaasideko bannaffe. Wano ku muliraano mu ggwanga erya Kenya olupapula luyitibwa Daily Nation luwandiise naye ng'okutwaliza awamu abakulu beeraliikirivu tebamanyi baana kikula ki be bagenda okubanga bakuza obanga bafuna oluvannyuma lw'omuyaga guno ogwa COVID-19 naye nga entabwe eva ku ki banneekolera gyange kyekigambo ekituufu ba sex workers oluvannyuma banneeko ne Kenya we babayita simanyi mu Luswayiri we babayita naye nga mu Uganda batebanneeko. Okay. Kakati oluvannyuma lw'okuzuula nti kafyu abadde ayingirira emirimu gyabwe egy'okufuna kasente basazeewo omulimu bagusitule bulambalamba nga bwe gubadde baguteeke mu mayumba gaabwe bakasitoma babafunira ku mikutu gimugatta abantu. Kakati abantu baneno beeraliikirivu bagamba nti abaana nabo bakozesa emikutu gino gye gimu abaana basula mu mayumba gegamu n'abantu bano oba wakiri atalina mwana ayina neiba gwakola ki gwaliraanye ng'akola omulimu guno. Kakati munange bagamba nti abaana banaakula batya empisa zinaabeera zitya nga bagenda maaso n'okuba nga batunuulira ebintu nga bino. Bakooye okwegoba n'abakuumaddembe ku nsonga ya kafyu bakooye okubaweesa engasi basazeewo amayumba gaabwe ge gaba gagenda maaso n'okuba nga gakola ki nga gakola ku nsonga eyo ey'emirimu gyabwe. Baneekolera gyange mu ggwanga erya Kenya bwe batyo bwe batadde gavumenti namba saako n'abakulu abakyali mukkaako obuntu mu community zaabwe ku nninga onkenke ndowooza ate awo nakyo kiba kyeraliikiriza kubanga era bamba kuba masimu
babanesimuza bakiranti baabwe n'abawa timetable kati omwana bw'analabanga abayingira abafuluma weesanga nga kati basinze ku kyaki abaana awaka abaana abali mu communities sibe bazaala bokka naye abaana bona okutwaliza awamu kyoli bw'alaba timetable yeyayingira afuluma kola otya ajja tuka okubuuza maama kibaako anko ng'ate ono ajja nnyo babeera ne ba anko ab'enkalakkalira katugende tunule endowooza mulamwa gwaffe akadde katambudde tugende mulamwa gwaffe omulamwa gwe tugenda okugerako olwaleero nsongera za bufuzi tugamba nti ki ekiddako oluvannyuma lw'akalulu kano tukimanyi nti ekyabulayo akalulu kamu kamirundi ebiri ku lunaku olwa bbalaza tugenda kulonda abasentebe b'amagombolola ne bakansala Monday nga 25 then nga 3 ate divisions ne municipalities nazo zijja kulonda abakulembeze baabwe bwetugamba nti ku magombolola bebo nga bolengera Kampala Central Kampala bikoze bitya Lubage ne waffe gye tuli bwogenda e Kawempe abo bamwami ow'eddembe bagenda okulonda bamukyala Nabbosa bagenda okulonda olunaku olwa bbalaza ne bakansala baabwe naye ng'ate waliwo ne district ezimu ezirina amagombolola kati nga bolengera Nsanje eyo nayo gombolola bagenda kulonda bolengera mu myuka bikoze bitya Wakiso abo bagenda okulonda ku bbalaza then nga 3 divisions nga bala Nabweru division Nansana division municipality abo bagenda okusembayo wali eri ng'ennaku z'omwezi 3 naye tutunulira nti almost kulonda kuwedde bwe twava kulonda okwa bonna okwa 14 netulonda abaka ba parliament netulonda ne president abasinga bakomaawo tebaddamu kulonda eno wansi obudde bwababula oboolyawo obudde bwabula n'abala balina ensonga zaabwe ez'enjawulo okulonda gavumenti yakussaamu nnyo ekitiibwa ssemateeka akussaamu nnyo ekitiibwa kwa kitiibwa mulonde naye kunene okusigadde ennyongereza kyakabenje nnyo either waliwo duplication nnyo mu offices nga waliwo offices endala ezirabwanga ezitali za nkizo naye nga lwakuba abantu baagala katukole ki katulonde kakati gavumenti ekintu ekyo erina kirowoozaako bwe wabanga offices zino zeziringana nnyo ng'obuweereza bwe bumu tebwawukana wabeewo ezigibwawo nga pulezidenti bwe yagamba akasimbi k'omuwi w'omusolo tukole ki tukataase kubanga kakati ate enguudo zeeyongedde okufa simanyi oba candidates babadde nga baziyisaamu binnya naye muzeeyi bwe yavuze okuva erakitulo okutuuka wano talina we yagizeegizeemu kaawo ye bwe yatuuse wano enamirembe yayiseewo bulungi teyabuze teyayise namirembe lwaki teyayiseeyo wabadde bize nedda ssebo yabadde ajja kubula wabadde bize anti ewanu wetekkirira yabadde ajja kubula neddeeri yabadde alina okwetoloola naffe eno gye tuyita oli Kampala gende ng'asaliikiriza oba sikyayita eno mu kisenyi bw'ati agirabiremu wali ayandibuze basajja be bakitegedde ne bakazi be pulaani yatuuse nateje n'akwata ndeeba wali katwe n'ayambuka wali Ntebe Road paka ndowooza City Square wali n'asaliikiriza walungi mpola naye anyhow twagala tutunulira kiki ekiddako eri bannayuganda twagala okusaasira bonna abatasobodde kuyitamu nti si yenkomerero ate n'abayiseemu twongera okubaayozayoza nti weewaawo Katonda obukulembeze buva eri Katonda oba ani gwe mwalonze oba mwali musuubira kulonda ani n'atayitamu oyo abayiseemu bagamba amazima bagambe twabayiriddewo omubiri kati nammwe tubalinze mu myaka gino 5 mubeeko ne kyemukola leka kubaginya ffe twabawadde akalulu ffe bakama baabwe twabayiriddewo omubiri abayiseemu twabayiriddewo omubiri kubanga olaba waliwo ababadde bavuganya banyiivu bagamba nti abantu tebaagala babakolera basuddewo ffe abanaakola ne baleeta bali kakati munnaye twabayiriddewo omubiri nammwe mutuyiirewo mubeeko ne kyemukola mutumuvinge muleme kuddeeyo mu ntebe gamba ate nayiseewo oba watugabira ssente oba tewatugabira waliwo abaagaba ne batayitawo tebaliiyo nga biri eyo wansi mu byalo bagamba nti gundi ne gundi sente zayitingana naye ne bigaana waliwo ezayitingana ne bava mu lwokaano so kakati twakuyambye kandi kyongo nalaba yali Wakiso eyo naye nga ye agamba nti ono gwe mwalonze abaleeta kuba kampeyini nze mbadde nkuba kampeyini nga ntambula ne mbayitamu ampangula atya nga abalonzi gwe balonze Katonda yemulumunyaga nti kati awo ina kwebuuza balonzi baali baagala ki ye yabayitangamu n'agamba nti natambula wano ono saamulabako n'omuli n'ogu ng'atambula yalinga agala bayisiŋŋane nga NRM bwe yayisiŋŋananga ne FDC choice yajja then kati yali blessing in disguise nti kati gwe bawakola kye wakola abantu tebaakulabawo
balengeddewo n'omulala atatambula gwe oyinza obbanga watambulanga naye nga tebakulaba ono nga atatambula naye nga bamulaba kale ne bino biri eri mu bantu temubimbuuza naye omanyi ffe tuli bantu b'abantu biri eyo wansi bagamba mu bacandidates bonna bonna abeesimbyewo ku mitendera gyonna Patrick Oboy Amuriat muna FDC President Yoweri Kaguta Museveni yandibadde alowooza ku ky'okumufuula vice president oba okumufuula minisita yenna mbukubakoze abagabye ssente bazigabye abatubuuzizaako batubuuzizaako naye omusajja ono yasaddaaka ebigere bye okuva ku day one okuva mu nominations paka campaign bwewedde kakati musajja wattu amagulu bajjamuwa ssente yakola ekyenjawulo bajjamuwa ssente ekyo kiba kimala yaze kuvuganya kwagala ssente oba abadde agala kulembera anti agala kulembera bamuweyombwa ekifo kyakulembera nange ne neebuuza mulimu nda mu mutima kisinga bukya ku makya kale President Yoweri Kaguta Museveni n'agamba mukulu Patrick Oboy Amuriat oyo nti jangu nkuwadde obwa minisita ensonga z'etteeso gwe abazikolako nakyo abaana akkiriza ndowooza ya negotiation abagenda kukkiriza abalonzi bakirabe batya yanukula ebibuzo bisatu actually ye bwakkiriza akkiriza fine abalonzi bakirabye batya ekibiina kyabadde akwatira bendera kirabye ate abalonzi tubagabemu waliwo abalonzi nga basupporters ba FDC banaakiraba batya bana abalonzi bonna banaakiraba batya kakati ekibiina kye kinamutwala kitya eri mu banne gye bamutadde aba NRM tebajja kulaba mbega kakati naye kankubuuze nti bw'aba tafuuse ebyo byonna byonna kati bamulaba batya bo bw'abanga bamusindika avuganye n'atayitamu bamulaba batya akadde kano naye nga katono nnyo mwami Museveni abadde ne ba opposition bakolagana nabo era wamulya bwe yali nga ne mu maiden speech ng'ayogera n'agamba nti omulundi guno I am willing okwogerezeganya n'aboludda oluvuganya government for service delivery era oba oliawo banja ajja kubayita oyogera ku bano ba Beatrice whatever ba no ba Beta Mondi bona abadde njagala tutunulire okay mpozi waliyo omwami Jimmy Akena naye yakugamba ati njagala tutunulire President Museveni waliyo ne gundi ne mukyala Betty Kamya owa Federal Alliance waliwo mukyala Florence nakiwala kingi bavanga mu position atwaga tutunulire ebikonge bano bebagamba ati kuno gwe mugongo gw'ekibiina kyanjawulo nnyo nga balinga bagamba nti mukyala Betty Kamya komyawo fayiro zaffe ne ssente zaffe z'okozesa mu campaign mu NRM ekuwa omusajja gwe wafuna bw'aba mwavu tetukuba nnaku awo naawo n'akubuuza nti bw'ajja bw'abeera azze okukolagana naye aleeta ki kyagattako expertise gy'alina ono gwaleese agattako ki oba bw'aba asigaddeyo kikyayawulako kyabadde agattako ekyenjawulo kuba nakyo kitunulira nnyo n'ogaa nti kaakati awo kyetwagala okuddako kati bubeera nga bwawedde twagala service mulete oba zembega oba simbega as long as gukyoyagala okukikolinga service okutuuka ku bantu abawansi bw'otunula abaminista abasuuliddwa nga badde ba MPs ensonga ezabasuzza butadda mu bantu abamu kyebekwasizza butazza muzigo abagenge baali 10 mu Bayibuli ne beera Yesu n'abagamba mugende mwerage bwe bagenda okweraga oli agenda okulaba nga bateredde kwabe 10 yali ogu eyadda ne yeebaza namugamba kale genda okole ki owonere ddala naye simanyi bulungi nja kubuuzaako omusumba Bujingo oba omwenda abataakomawo oba baddamu ebigenge ne bibalya oba baali ki kati Bayibuli silent mukaawo naye ono eyajja mukama waffe Yesu Kristo yamugamba nti munnange ssebo temubadde 10 abalala omwenda bali watya nze nzize namugamba genda owonere ddala kati bano omwenda tetumanyi ombuuzizza nti FDC era betya Patrick oluvannyuma lw'okuvuganya n'atakola ki n'atayitamu Kano Kizza Besigye yavuganya emirundi emeka emirundi ena onaze guno gubadde emirundi gwakumekanga gwe gusooka kitegeeza nti azzeeyo okwenyweza FDC eyinza okulaba omuntu waayo atadde security nambe ya Uganda ku bunkenge Patrick buli wabadanga agenda nga ba security babeera mu kudduka ndowooza yasinze consuming budget yaki eyatiya gas esinga obunene kati bo balabo omuntu waabwe gwe babadde ba mentoring gwe bakuza gwe balinamu essuubi okubanga gwe mulundi ogusoose n'afuna ebitundu bisatu ku 10 kiba kinene ekyo kakati okugenda eri nze ndabanga abayinza okufiiringa nga baba baliddemu olukwe naye ng'ate
bwe tuba tugamba nti politics buweereza bandibadde bagatta manifestos zino anti kakati awo kyemugamba nti kati nsuubira nti bonna abeesimbyewo mu manifesto zaabwe mubaddemu ebifaanagana kati buli omu abalowinga ekyamunne gaa nti wano watusuubiza bwotyo jjukira mukulonda ndowooza ali 96 okulonda ddala okwasookera ddala waliwo ensonga y'omusolo ogw'omumutwe waliwo yakyogerako nti kakati ate ensonga y'omusolo ne guvaawo ogw'omumutwe yali manifesto ya muntu omu onakibayinga ne guvaawo nagati waakiri nali nkiwandiiseeko ekyo n'okituukiriza wadde saasobola kukuwangula since then n'okutuuka olwaleero eyo graduated tax neekola ki nevaawo kati oboyi bw'aba abadde alina kyayina oba mwami Kyagulanyi ng'abadde alina kyasuubira okubanga atuusa eri obuweereza singa abeera zze waddewo byabadde asuubiza bingi abapoliisi okufuna kakadde omusaala ogusookerwako abasawo okubongeramu akasente kati ebyo byonna binandooza bagalvanizinge bakompressinge manifesto zaabwe baziwindinge mwene yoona sisobola kubanga nkuteebereza okuba ng'ojja kuntwalako omwagalwa oba okukizuula nti wantwalako omwagalwa ate nenkuwa obubadi mba nkunywezaayo omusigaze kakati bw'otunuulira bannaffe bano ab'opposition bwe babeera bakampeininga ng'oggyeko ezo ensonga ezimu zoogeddeko entonotono mwami Kyagulanyi ze yali aspellinga out security basomesa basawo baani naye ab'opposition abasinga okulagira ddala nti bo be baagala okujja mu kintu bateeke bye balina mu manifesto mu nkola tebabyogera babeera na kimu omusajja agende oba omukazi agende okusinziira ku mutendera gwe baliko twagala enkyukakyuka tukooye tukoze ti ekitegeeza nti waneeno babyesigaliza kakati bannaffe bano gavumenti bwe beeyagala kulingizaako mu manifesto z'abano ebeeyina bayita kakati awo kyekifaananyi kyengezaako okusiiga ekigaanyi okujja singa bukya ku makya mwami Museveni n'ayita Honorable Kyagulanyi n'amugamba nti mukulu munnange ensonga y'okwongeza abasawo abakuuma ddembe n'abasomesa emisaala wali oteeseteese gikwasaganya otya tugikoleko omuwagizi wa NUP anaawulira atya ate kino kuli ate kati byaggwa okwotajja kulya tibamuddemu olukwe ebyobufuzi kakati ate awo oba olasenti oba kufaana kuwona nti tateekeddwa kuba wadde okumusembera wadde okwogereza ebyo byawedde kati bwe tuba tuzze ku mutendera oguddako tutunulye buweereza abantu tebeetaaga kankuweko ekyokulabirako abakadde abaludde nga balaba ebintu oba abaaliwo nga bihapeninga bagamba mbu ojjukira omuyaga gwa Hajji alagidde bagamba mbu ekyamusuula kaali kantu katono nnyo kutuulako mu mmotoka ya mukulembeze w'eggwanga bali ne bawulira nti abaliddemu olukwe just kutuula eyo chip talk saanga tubigende na munye ebyo kuba bwebyo just kuba butuuzi bwe kibeera kiryoke lwaki ab'oludda oluvuganya gavumenti tubawulira beerangira nti wabeera bagenda ewa muzeeyi abadde omusisita agenda afuuse hajati anti sibimanyi nze sibalaba anti beerangira naffe tetubalabangako naye ero bawulira nga kakati mu Uganda mu meezi eya politics lwaki teri open to contestants ababeera bagudde n'ababeera bayiseemu ku mitendera gyonna tukozesa illustration eyo ey'okuntikko kubanga yo yandibadde etegeerekeka mangu naye ne bwe tudda wansi ku bassentebe be baali bavuganya nabo ku mulundi guli eri abaagwa tebakwatagana bwebanga service delivery nga politics si lutalo nga politics si kuyomba si kulwana lwaki teboogera politics waliwo kye bayita healing process kabeeranga ng'olwadde obulwadde obw'olukonvuba n'otandika okuwona mpola mpola it comes a time nowona noddirawo ddala norecoveringa into normalcy egenda okudda mpola mpola ebyobufuzi obadde ngaola statement badde nga boogera omuntu ogera statement ng'alinga aliko ekimulinnye ku bwongo akyafiiringa oconsidinga defeat waliyo abamu abadde nga yakajja ekisanja kimu abadde omulala nga yebuza bayinza kumpangula batya kati considering defeat ngali azze nga asuubira nti by all means ateekeddwa okuyitawo obanga badde nga akimanyi nti kati omuntu ng'oyo okufiiringa nti bamuwangudde ate nga n'amuwangudde ayinza okubeera muntu azze tebamutegedde bulungi gy'avudde okufiiringa nti ddala awanguddwa n'ebitiibwa byabadde atambuliramu nga takikkiriza nti bampangudde naye nga bamuwangudde nga ne bwekubeera kgenda mu kooti talina watandika agamba nti bamubbye naye kyensiza otunula ye Kampala okutwalizaamu kubanga Kampala yigwe mutima gw'eggwanga era bw'otunulira nti ne status gy'aliko
Lord Mayor wa Kampala yazemu na wangula ekisanja ekyokusatu gw'eggwanga muki as in capital city y'ekibuga ey'eggwanga kubanga mpulira abamu bagamba nti ebibuga byabwe eyo mubitemagana okusinga ne Kampala. No, nze mpadde Kampala. Okay, yemanyiddwa. Nga capital city. Pozi nga batudde. Boyogera ku Uganda ne Kampala ng'oli bweru w'eggwanga babeera bamanyi nti eyo Uganda. Hadi capital. Pozi nga batonzeyo ekirala ekibuga ky'eggwanga. Bo bamanyi nti Kampala yeeyo wadde abamu argument nti yasigala. Kampala kati bw'otunulira kati olukiiko lugenda okukolagana ne mulodi wa Kampala. Abantu 41 ku bantu 44 bakansalaza abalondeddwa bonna bakibiina kya NUP. Bageze mu NUP abasinga balina ebina gye baava okugenda ne basala busaze ddiiro just kubawa ndowooza ddaala kuba oba kufuuka nga train oba kubawa nyinza kigamba nti kibatambulizaako kubawa medium okubatusa gye balaga naye nga abasinga bakyapenga allegiance oba oliawo ku bibiina byabwe ebyabakola ki nsuubira nti mu Kampala obuweereza buyinza okwanguwako kubanga bakansala abasinga abaaliyo wali abadde bakolagana naye mu kisanja ekiwedde era abasinga be baakomyewo batono nnyo abapya abasobodde okubuukira umbrella ne basobola okubanga yabatuusizza ne bajjanga bapya okubanga yakomyewo katusuubire nti ekisanja banakimwongera kisigale nga kitambula era kinasinziira nti kati era mu kulonda kwabwe ani awo omulala asobola okugyawo teri balala bazze nga babagira mu kulonda walabyeko omulodi nga alina gwakuba eriiso naye twagala kwegamba nti tuleme kudda mu bino ebyo ebyokugenda maaso okulwanagana ono obukuku obubaddewo mu bibiina byonna ku mitendera egy'enjawulo egyakalondebwa waakiri bwandibadde buvaawo abantu aba considence eyansanyusiza abadde mukyala Ameria nga bwe nagambye yakkiriza nagamba nti tuluddewo abantu batukooye oba oliawo nakkiriza nti munaffe Hillary Kiyaga Hildaman yamwangula mu naye yakkiriza okukkiriza okwo notagenda maaso kuteekawo mbeera tugende mu kooti tudde eno tudde eri kati emyaka gye banaamala mu kutambuzaawo n'ensimbi z'ogenda okuzzaamu genda mu kooti paperwork lawyer ayagala bino ate bakuwegambi leeta obuvunaanyizibwa buno leeta abawitness ono ali eri mu transporting omuleete kati ogenda okubalabalamu already ospendinze mu kalulu mwennyini ospendinze kingi ate woonoonya justice era omulala ate era ogenda kwongera kuspendinga bigenda okuggwayo ng'ate era newoosubidde justice tomufunyeewo olemeddwa okusubstantinga ensonga zo kooti okubanga ekuwuliriza nti byotuwadde ng'obujulizi birina embeera gye biyinza okukyusa ebyasalibwawo oba okukyusa declaration eyasooka okubanga eweebwa ku mutendera gwonna oba president oba local government oba parliamentary seat kati awo nze nsuubira nti ebyo byonna byandiweddewo abantu ne baddeyo obulamu ne buddamu ne butambula buto abali ku mirimu gyammwe egy'enjawulo muddeeyo mukole abantu bakkirize actually ekintu ekyo tekyandibaddemu buzibu singa abantu abeesimbyewo ku mitendera egy'enjawulo bagoberera amakubo ge bateeka okugoberera nga tebabiyingizaamu bantu ba bulijjo mu mbeera esobola okubaviirako okufiirwa bizinensi oba obulamu kyandibadde kiryoke kubanga waliwo ebitundu ebimu waliyo agabadde gavaayo nga gayitiŋŋana ono twamukute n'obululu obutiikinge ono twamukute simanyi akyusa declaration forms twamukute akola atya process eyo nayo n'ogiraba eyesimbyewo bw'aba awulira nti yesi mumativu asobola okukwata obujulizi bwonna bw'alina n'agoberera emitendera n'agenda mu kooti nga tataddeewo mbeera y'akajagalalo mu baana abantu ba bulijjo ekireeta akanyamberege mu nsonga zino ez'okulaga obutali bumativu be bakulembeze bano okugenda mu maaso n'okuba nga bawa information erimu obusagwa eri abantu ba bulijjo ate jjukira omuntu wa bulijjo ye aba tannaba nakuwulira nga yatandise dde okwakitinga oli bwawulira nga bagamba nti batubbye asitukirawo osanga candidate abadde agenda agamba batubbye naye ku mulundi ogujja tukole ki kakati nono naye bw'alaba nga wabaddewo response nga kakkana ng'amanya nti abantu bali ki bali naye ng'abalekerayo nga bwe bali be bamanyi embeera za Trump ebyaliwo ne beekalakaasa ne wabaawo abakwatibwa abavaawo n'ebisago olwama n'agamba nze saabatumye kwekalakaasa obubaka be bamanyi oba babuvuunudde bulala so kakati abantu baneno singa bava mu public okubawa ebigambo ebyo ebyobusagwa ne bagenda ne bakola paperwork ne bajja mu public nga bazze ku picking out be balowooza nti be bajulizi abaaliwo okwo kwemulugunya tekujja kubeera mu ki kuyinza obutabeeramu buzibu kubanga abantu bwe yagala okulembera nsuubira nti buli eyabadde avuganya
ayagala kukulembera kisanja ekitali mu dduka ayagala kulembera ekisanja ekirimu abantu abalamu so n'olwekyo abeesimbyewo bw'oba owulira nga toli mumativu process eyo gy'oba oyitamu neva ku mikutu mugatta bantu va ku TV ne radio va ku mbeera oba ku mukutu gwonna gw'osobola okukozesa okuwaayo obubaka obwisayitinga ki violence mu bantu oguleetawo ki obubaka obuleetawo obutabanguko okwemulugunya okwo kujja kuba kulyoke kubanga era ne munnayuganda atunuulidde kkooti ayagala kulaba olunaku bwe lunaakya nga waliwo omuntu ku mutendera gwonna afunye obwenkanya 2016 paka kati waliwo emisango egyaloopebwa nga bamu bagamba nti tebafunanga ki bwenkanya waliwo recommendations ezaakolebwa kkooti ku mulundi guli 2016 naddala mwami amama Mbabazi tebyakolebwa paka kati tubirabye biddamu era abamu ku babadde beesigama bamabirizi babuze nnyo bayinza okuba kati bafunye looleezo 3 abamu batambuza ekisajja ne kiggwako omwami Katolu Bwama omusango Habibu Bwembogo yamuwaabira ekisajja kituuse kuggwako bamumeze n'omumegga kakati awo weewuunya nti bwe banaagusala kakati awo nkubuuza nti kati ono mwami Bwembo ensimbi ze yateeka mu musango ogwo okutambuza wano wali ani agenda ozimuwa kubanga omusango tegwazaliddwa it is overtaken by events ndowooza wajaga nti omusango ogwoba mu kisanja ekyaggwedde anti omusango okubanga guluddewo nze nsuubira nti kisinziira ku bujulizi omuntu bwawaddeyo anti oluusi baba bwanvuya omusango kati tekitegeeza nti ondoogize leeta omujulizi ne mutajja tulina okuwulira gwe bali bagusala nga teguliddwako dda olunaku olwo naye omulamuzi yali aga ensala ngirina yiino tulinaga nga tetuwulirangako wadde olunaku olumu ng'otuyise okuwulira kakati bameka abali bafiiridde mu kwemulugunya kwa Buwembo okufa kutya tugambe nti embeera eya abantu balwanye waliwo era balwana ng'omulengeranga musajja wattu ng'agezaako okuteekawo embeera y'okwekalakaasa bamukwatidde katwe bamutaddewa naye banga nti watwala omusango mu kkooti then ate respectinga process wayitamu kati ate bw'oba atwala musango mu kkooti ate bakusanga ekatwe nga weekalakaasa lwa musango ate gwatwala mu kkooti oba olina genda ku kkooti wali wennyini olina omulamuzi ate weekalakaasa nakwekalakaasa ku kkooti jjukiza mulamuzi omugambe nti omusango anti bw'oba owulira nti omujjukiza ye okwekalakaasa kyalinga ekiraga nti mbajjukizza neekubidde omulanga naye muli awo mwebase bwebase anti kakati ate awo ozza emisango ebiri okwekalakaasa ate oba okoze musango omulala ate kati bajja kukwata bakufuna n'omusango omulala ng'ate olina n'omusango omulala gw'ofuula owunya tewaliwo ngeri yakwekalakasiza ku kkooti mu ngeri ey'emirembe kubanga mpulira nti bw'ondaba nga nkuta ekipande kyange nga ndaga obutali bumativu abakuumaddembe balina kumperekera kumpa bukuumi kasitamba nga sirina mbeera yakuzoganya ku kusasamaza kolaki bw'ona okwata ekipande kati n'atabiriiko ate ajja kujja naye akwegatteko muwere mutandika okunyakula obusimu bw'abantu mufunza okwekalakasa mu ggwanga tekuliyo twakuwera gye kuli anti kakati kubeeranga kwa ddembe okweddembe kwa kukwata kipande ongambye nti bajja kungoberera besiyise olabye bakandidate anti kakati awo mu bootayise tomanyi intention zagenda kugoberera ziri zitya kyagenda okukola kati kubanga bonna bw'onoba tebavudde nabo wakaawo wamu kujja nti tumanyi tugende tutambule bwetu gw'osanze tomanyi kyagenda kukola abakuumaddembe tomanyi busungu bwe bwalina bwe bwenkana ne kozi gy'alina omusanze atambula omudaivaati nze ku bibye byatambula n'akwegattako kiki bwekalakasiza neyegattako ne mutambula naye kati embeera eyo tugende oyo ate avaamu oluusi embeera etali nnungi naye kyetugamba ndowooza ekyandizeeko oluvannyuma lw'obululu buno bwafundikiddwa bwe buweereza abantu tebasuubiramu mu ggwanga lya Uganda lwamu kye bayita political flexibility nti omuntu ali flexible asobola okukyuka n'ava mu byobufuzi n'atunula ensonga endala politically naga nti kino kyaganye beera flexible mangu bwe kiba kiganye kyusa ogende ku kintu ekirala obuzibu obuliwo buli nti politics wa Uganda bw'omutunuulira mu kifaananyi ekigazi mukko yava ku kye tuyita service delivery nadda nnyo mu kukola ssente bw'otunuulira capital abantu gwe bateeka mu kuvuganya ku bifo ku mitendera egy'enjawulo oyo capital mungi lwaki muyise capital omuntu yenna eyeenyweza n'agamba nti kankwate obukadde bwe buti mbuteeke mu kintu aba asuubira ki return aba asuubira nti alina ekintu kyagenda okukola ki okufuna mu that particular issue gyagenda mu maaso n'okuba ng'akola ki ng'ateekamu ssente kakati bannaffe bano bakaluubirirwa nnyo bagaba kingi
bafulumya kingi ng'ate tobanenya bye balengera mu maaso eyo nabyo biba bingi. Tugenda kuddayo ku mitendera gy'ebibiina ebyobufuzi ebyenjawulo. Ebibiina bino njulira nti birimukko gurupu kano kakola ku kino kali ku kiri kali ku ki. Kakati bw'otunulira bannaffe abo kati beerondamu abaminisita b'ekisiikirize baani bwe batyo kwegamba bu departments buli omu obukulirwa abantu banene ng'ate wavaayo ku ki ku kasente. Kati omuntu ono bw'atunulira ebyo byonna n'abibalaabalamu naddala bwe kituuka ku kibiina ekiri mu buyinza ekya NRM kubanga bwe twogera ku nkulaakulana bwe twogera ku ki byonna gavumenti ebikola naye ng'eyita mu kibiina ki ekiri mu buyinza. Kakati buli omu aba asuubira nti alina kagenda okukola ki kagenda okufunayo. Oluvannyuma lw'okuteekamu ekingi ekyo ebintu ne bitavaayo bulungi yeyo damage gy'owulira abamu pressure ne zimukuba n'agweri abamu n'abanga kati yeekweka abantu abamu nayavuwalira ddala ogenda kulaba abantu abatayiseemu kati nga banka zibateegera mu busonda busakozi bubateegera ku ddyo waliwo abalindidde waggulu kwegambanga ne mumasekkati weyandyekwesi nawe waliwo ki abeewoze okugenda mu kalulu. Sirabanga ku bukulembeze omuntu bw'alina okutundira ettaka atunda ennyumba asingeyo biki asobole okufuna ssente ateeke mu ki mu kalulu. Kabonero akalaga nti politics ono mulimu eringanga business okutte capital wo wa bukadde 10 oba oliawo oyine mali gy'osuubudde omuliro gugikutte gujyokyezza esirikidde mu ki teri mu insurance esirikidde mu kizimbe omwo bwe papa ye politics wakati naye gavumenti eyina ebbanja ddene ery'okukola. Akadde kano ke tulimu ke kadde akatuufu gavumenti okutandika okusensitizinga okubangula okusomesa abantu enjawulo eri wakati w'obukulembeze n'ebyobufuzi ebintu binene ebibiri. Either ffe abalonzi tetubyawula oba n'abatukulembera nabo tebabimanyi. Bannayuganda bwe bamala ne bategeera enjawulo eri wakati w'ebintu bino agenda okujja okwesimbawo ku kisanja ekiddako ajja kumanya nti si lutalo ajja kumanya nti teweetaaga kuteekamu ssente nnyingi wabula weetaaga kumatiza abantu ku byogendo bakolera bikyali ebyo weetaaga kumindinga character ate ebiri olwakuba tebabisomesa ekyo kyayonooneka kuva dda naye kisoboka okudda nga kirabana mu college electoral college abakozi abakiikira abakozi mu paalamenti y'eggwanga n'abakadde kubanga bano bo beerondamu si bannayuganda bonna naye era ate abadde na ssente teyayisiimu ate asobodde kuwa balonzi ssente teyayisiimu. Wali abadde nga beemulwa nti ensimbi etambudde wano okugulira abalonzi waliwo be twasobola okutuuka ku bannaffe ne badde tukola nabo interviews enjawulo otambudde nabo tusobodde okubatembeeta naye batugambye akantu katabukidde wa Semba. Omala wotuuka ku lulimi lwa ssente oyina vokas ojjayo sijja kuboogera manyi naye baŋŋambye mutabani ekintu kyatabuse sirabanga totembeeta kyatabuse twagezezzaako tutwala netubaga kati tubatuusizzawo tubatuusizza mwerwaneko wali kuba tetujja kujja mukolegizzamu naye nga message etambudde boogedde eri abantu mubagambye mugenda bakolera bino naye nga kisigala eri college kubanga college bamanya nti bali bameka abalonda nti 5 omanya nti kati nga ku bakozi workers MPs union buli union yaleetanga abantu 10 union zaalinga ndowooza 50 baana mu 7 kati ng'olina okusuddiya bano abantu 5 obakuba enjiri obaga ngenda kukola kino naye era abatabalina ssente baagudde. Kikyamu nnyo mu Uganda kati omuntu okubanja nti gundi talina kyankoledde lwaki ngamba nti kikyamu obwongo obuyiiya okulumirirwa okufa ku muntu wa bulijjo n'ebirala ebigambo byewandikozesezza okutegeeza okulumirirwa byonna twabisubstitutinga na ssente era kiringanga kusanga ene bwe balayika tebakyaliyo naye ab'ennaku ezo ng'omusajja agamba nakugula ente 10 tomanyiira nakuwa yakugula ne bwoddayo okuloopa jjajja yannyumiza nti yanobako kale emirundi 2 naye nga bw'atuuka oli ajja ayimirira mu lujja n'agamba kimya oweewange naye genda omusajja yakola ki yakusasula kakati bebo ba politicians be tulina ebiro bino baleka akugulidde sukaali akugulidde sabbuuni akuwaddeyo nusu 2 10 15 bakale emitwalo 5 bw'oba olirako ennyo kakati tolinawo osinzirira tandika mugamba nti sebo tompeereza kino oluguudo luno twetaaga emaali aleka agisasudde
ate nga nammwe mukkiriziganyiza kati abakulu b'ekika batula ne bagamba okusinziira ku mmanja omulonzi gyalese katumuyire obululu kyakyuseemu okulonda kuno kitya bwotulwa kati nga Kampala Kampala we balonze Lord Mayor n'ebitundu ebirala ebyenjawulo kati njagala okuwa ekyokulabirako ebukomansimbi ssentebe wa LC eyokutano gwe balonze yabadde wa NUP naye waliwo ebigambibwa mbu amagye gagenze ku polling station emu negateeka negabanyoola negabagamba tuwa obukonge bwe mulina ne batiikinga omuntu omu it's an allegation naye nga ndowooza kuba ne DPC yakakasizza no DPC yakakasizza nti kyabaddeyo the still investigating kyabadde kitya naye era olaba nga bajja kugamba nti tebwabaliddwa abalonzi bwe bagenze ne balonda still balonze against ono ekikola nti abantu babadde n'abantu baabwe already bebadde balina ku mutima ne bwokola ki ne bwokola ki bo basazeewo nti ono oba mukoze mutya oba mutuwadde ssente oba mukoze mutya as long as tulina candidate abakufe ku mutima ndowooza ku mulundi guno abantu bakyuseemukko ensimbi eyinza okuba yatambudde naye still abantu badde n'abantu abantu bakyuse naye waliwo ebyewuunyisa ngenda kuwa ekyokulabirako nsooka kuyozayoza mubaka wange obannaka wa east mukulu balimwezo inginiya balimwezo nsubuga yamezze naye okulonda kwakyuse naye waliwo okwebuuzibwa kuno njagala oyimirize inginiya balimwezo nsubuga wakati ku kono oteekeko Freddy Ruhindi ku ddyo oteekeko kabaziguruka kakati engeri gye byakyuseemu ebikonge bino ebibiri ne bimeggebwa Daudi n'asigala ng'ayimiridde si Daudi tomugeraganya ku Daudi abano babadde ba Goliath bwe tutunuulira bano ba Goliath ba politics yes inginiya balimwezo yali yakatwala ekisanja kino ekiwedde kyokka kyokka ekyobwa meya obwo mbusuddewo kangende ku bwa MP FDC gwo gimanyi ngimanyi bulungi NRM ogitegeera ne Fred Ruhindi omutegeera omanyi yali Attorney General kakati munnange ebintu byakyuse nzikiriziganyiza naawe byakyusire kugambe nti kati awo otunde trend nti abantu ku mulundi guno Kampala yabaddemu oluyugumo nga lw'amaanyi mwabaddemu wave eya NUP manvuuli nga efuuse manvuuli ekuba buli kyesanze esitula buli kyesanze naye walengedde nti margin omulodi gyawanguliddeko omukyala Nabiira ng'ekulaga nti ku mulundi guno ate tebyabadde bya weevu nti abantu ne baweeyinga abantu abadde beesimbyewo ku bwa Lord Mayor babadde 11 ne bagamba nti ku mulundi guno tutunulire busobozi oba tutunulire ensonga za njawulo ono abaddemu experience ey'obukulembeze tunule tulabe ono yali mukyala yali ku kibiina kya FDC n'avayo n'agenda mu NUP n'ava ku kyombako omukyala n'akkakkanako wansi n'agende ku bwa Lord Mayor kati abalonzi nowozaawo ate walabye nti trend ey'okulonda ku mulundi guno yakyuseemu Nabiira yabadde ku tiketi ya NUP yabadde wa NUP bagamba mbu ebimu ku byakubisizza NUP mu Kampala mbu ku mutendera ogwo kwe kutagala kunene omukulu Latifu kwe yakolamu okwo timing okutandikira ddala ku mugenzi Alhaji Nasantege Sebaggala okutandikira awo jangu ng'olanda ku Honorable Latifu Sebaggala bamumeze akadde katambudde naye bannaffe abalabe ba Soul TV ensonga bwe zibadde akalulu ka Kampala kaluka abadde kawedde tusubira nti buli omu kati addeyo ku mulimu gwe munaffe Simon Watch kaswabuli komawo tukole ebintu bwe tebyagenze bulungi abalonzi ekyolesi baliise kyambadde jangu tukole mwami Senkubuge kyambadde yakomyewo olunaku lw'eggulu mwami Senkubuge omulodi w'omu nnyumba bintu byaganye komawo tukole tutambuze ensonga zino ate obuweereza bukomyewo eno baganye ne bakuzireyo oba tebakkiriza nsonga zo akomawo tutambuze ani agambye nti baganye olulimi lwabaganye tulemeddeko kati tebamulonzi abantu bapimyepimyemu baganye nti mu bufunze tekuba kugaana baganye bazize akomewo omulundi ogwo tetulina be mwali mulowooza nti baganye ku mulundi guli nga ku mulundi guno bakomyewo kati ku mulundi guno baganye kyentegeeza basazeewo omulundi guno basazeewo choice ne bagiwa omuntu ati wogamba baganye ate ekyo kizito mu Lusambya kiba kizito bamuzizze mu bufunze basazeewo anyhow tusibula akadde kagenzegenze bannayuganda mbakubiriza okukuuma emirembe okutwaliza awamu abawangudde nziramu okubategeeza nti twabayiriddewo omubiri nammwe mutuyiirewo omubiri
ensonga zitambule bulungi. COVID-19 akyagenda mu maaso, banange mwekuume. Uganda tenaba kufunayo yadde empeke ya vaccine teri yagemeddwa nsuubira okuggyako eri community y'Abachina bokka be baagema. So n'olwekyo tusigale nga tuli kitole ku lunaku olwa Sunday, leero Friday, ku Sunday Thanksgiving ku House of Prayer Ministries International Canaan Land, myaka 10 nga Mukama Katonda atadde ekisa kubaweereza ate nga naawe akukuŋŋaanyiza n'oba ng'okyali awo. N'olwekyo tusinkaneyo tosubwa mukwano. Nise Nabwire ndi mwana we Busitema, district yiba ye Busiya. Akalenze ngamba buli yagudde todda okwesa Nsabaga, buli omudda ku mulimu gwo munnaffe omulodi ow'omu nyumba bwe nkwogerako direct nga jangu byokozesa leero bizito. Jangu tukole emirimu gino. Kwesa Nsabaga. Kaswabuli jangu tukole todda okwesa Nsabaga. Kusangula maziga kola ki. Togenda na mukooti jangu buzito labike nga tuddamu okwasakanya ekintu. Tuba tunuulire tubaseeko eriisa ate tunulire emyaka 5 tujja kulwawo. Lwaki tagenda mu kooti nga bawera campaign yali avuganya. Wamma mujje tukole emirimu gyaffe tutambuze buli yagudde buli yakoze biki ebitatamudde bulungi tugamba nti kalulu kabanga muzannyo wabaddewo ajja okusubira okuwangula n'awangula. Tukkirize byavudde mu kulonda tulekera tutambuze eggwanga toddaawo kuddaawo deero deeri sagala tubageza akaseera akalungi tujja kuddingana sabbiiti ejja mubeere bulungi.